Atenga bakulembeddwa mwakulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Suvia Namuto byamanyiddwa nga bamafiina bajjumbidde ekivulo eky'omuyimbi wa Golden Band Catherine Kusasira ne Bafred Sseruga nga batongoza olutambi lwabwe olwazanyi wa bannoddadi ekibadde mu kyeri kigasezza olunaku olwaleero ku Hotel Africana mu Kampala. Basanyusiddwa abayimbi ab'enjawulo omubadde Jose Kamiliyoni muno olinnya ku stage abantu ne bakyamuka era mafiina namufuba obukadde bubiri. Kusasira alinnya ku stage ku ssaawa ssatu nga yennaanekedde ku kyeteeyi eky'abagole n'ayimba ennyimba ze zonna ng'ali wamu n'abagolden band abaalokuwadde Maureen Nantume asuulirira okuzaala. Nantume Mayinja amulangidde okubba abasajja ba banne kyokka naye n'azza omuliro te omusajja kati owe bwoya. Mama Fino oluvannyuma awadde Kusasira n'ebba ebbaasa ekubye kakavangata ka ssente era n'abagana okuzibala okwewala babanja okubakeera. Yabo nsaba kwasa ebbaasa eno mu mulamu gwo weeyiye ekiŋŋaanyo kijawo mu bantu muba n'amabanja n'olwekyo ebbaasa eno eyo ategeeza nga bakkiriza okubeera Metro ne wakusaasira ku mbaga singa Kusasira n'ejjamu emize egy'okukyangakyanga abasajja agumire ku Bassereruga. Nawe Kasali niwe bali okumanya nti abantu abo bakuyirira ne bakuyirira ne bakuyirira ne bamala ne bakusuula. Suugirage bagambye nti embaga ndi Metro ndowooza wannondera wenze Metro niwe. Oluvannyuma akyukidde Sisha Mayanja nga yeebuuza kye yaba era naye n'amulagira akomye okwekola ebitajjansa. N'olwekyo Sisha olina akakubulamu naye tusaba kajja kugwamu abantu bano mukimenya ebyaliwo embaga nzi yagiyimiriramu. Kusasira oluvannyuma akomyewo ku stage ng'ayambadde akateeteeyi akampi kyokka ne bayimba ennyimba ezitabudde abantu. Kusasira bw'ayimbye oluyimba olwafuuka bikadde ate Sseruga naye n'ayimba kiti kya muwogo. Yesu ekyolukutta akazindaalo bayimbi banne ne bamwambalira nga bamubuuza ensonga eyiyisa obufumbo bwe wakati mu kwekaza. Oluvannyuma Kusasira akutte akazindaalo ne bayimba oluyimba lw'abasonyiwa bannoddadi era bino oluwedde ne beewuga mu kifuba ne bategeeza nga ebyesonyiye ekivulo ne kiggwa. Ebyo nga biri bityo abategeeza ku Club Ambiance Bukesa kavuze kataba ku b'omutegesi w'ebivulo Benon Kasenene nga bamulanga okubabuzaabuza nga babaletedde omuyimbi omu Nigeria Timaya kyokka n'ajja mu kifo kino n'atayimba. Omuyimbi waamujje waggulu n'amutuusa mu VIP amutunuza butunuza mu mulyango n'amukisa n'amugamba tuve wano kye kitabudde abantu baffe ne batabuka era twetonda nnyo nga ze PR ku Rock Club Ambiance. Omuyimbi ono yaleeteddwa Sudi Entertainment era nga kitegeerekese nti yabadde wakubuuzabuuza ku bantu kyokka yamulanga n'amulanga ng'agenda okuyimba olw'abantu ne bajja mu bungi. Kigambibwa nti Timaya anywedde omwenge mu bbaala eno gwakadde kamu 74 kyokka Sudi naye n'adduka n'atazza Sudi. Banywedde n'ebyokunywa yasabye ebyokunywa by'abayimbi paka kati ebyokunywa tebisasuddwa
nga bibadde bi adinga ku miliyoni emu n'emitwalo nsanvu mwena. Abadigize basasudde Kasenene ne sente ziri wakati w'emitwalo ebiri n'emitwalo etaano era Kasenene yeewozezaako. Tegeeza bannakampala kiri musanyufu. Suudi yabadde omuyimbi atukkanyiza ng'omuyimbi alina okuddamu ambiyansi agende ku flo zonna akola appearance ayimbe akola amawulire. Omwogezi wa kirabu ambiyansi yeeganye okutegeka ebivvulu bino n'ategeeza nti bo Kasenene ne banne bamupangisiza opangisa kifo era bye badde bavunaanyizibwa ku muyimbi ono. Yali ajjanga waliwo promota amuleeta wano amannya ge nga ye Suudi. Suudi bw'aleese omuyimbi ebintu n'agenda ng'abikyusa, omuyimbi alina okuyimba mu kilabu eno amikisinge n'abawagizi be netonda nnyo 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 olw'ekyo ekibaddewo naffe twadde tukisuubira. Nsamba Kuraish ne Joseph Setimba be bakusakidde eggulu.